Alright, ladies and gentlemen, wali ku Sakata vibes mbaniriza again as usual tujja n'ebintu ebyenjawulo very special this time. Nze Dj.Senior'B Remix Wizard kitegeeza senkulu owokuntiko ddala mu kukola remixes. Unfortunately nazi stopping amuko kayala chamala kuntika nnyo ndio kanyokola. So right now abasinga bali bebuuza Senior'B akola atya remixes, but this time sije tugenda okuyiga. Jajji baleetera mu maaso awo mu video zange zinabaziddako awo. Banyira beetaaga nga weetasitase bulungi nga time weri. This time tugenda kuyiga okola beat ne Fruity Loops. Eno version 9 tuli ku 20 kati FL20 yeriyo ne version zezijja. Eno version 9 FL9 eno okola otya beat ku FL9. Samples zengendo kozesa ezisinga zange newankubadde sinze yazitonda nange ninazijja nenzisamplinga, so olwokuba nti naze masteringa bulungi zafuka zange. Era abasinga abalina Logic oba abalina ezo packs za production mulaba folder eriko Senior'B pasted ye folder yange nze Dj.Senior'B nze yagikola. Ekyewunyisa ezo samples zonna eziri mu Logic ze mukozesa mu production ya Uganda wano zonna ezisinga obungi nti nazisala nazimastaringira mu FL7 nimwe nazimastaringira. Naye no FL9 tugenda okukolera okola otya beat. Nze sirina keyboard, sirina nanga, mplotinga buprotinzi wano. Code sinyangu nnyo bw'oba tomanyi music. Olina okuba nga omanyimu ka music akatontono okumanya nti eno code eyimba bweti eno eyimba bweti. So naye engeri gye mplotinga naawe ojja kuba owulira amaloboozi nga gayimba. Kuba kati wano oluyimba lwengenda okuba lulimu C oba ye major oba be bamanyi ababali mu gundi, but eno C. So ku namba za keyboard ya FL tutandikire mu C5. So kati C5 no plotting akasooka ako kapaka kasample kenkozeseza nze bwe nali nkakodinga nakawandikako mute guitar lwakuba eno spelling togifaako nnyo. Mute guitar yeno guitar ekuba reggae oba dancehall. Teba open nnyo, teba sharp, tesala nnyo, ebanga gye batuzeemu ko kyevala akoliko n'ekigambo mute ogamba eba muted. So bweti bwe soundinga. Kati awo omala okukakuba bwentyo nenkaleeta eno mu mixer baako channels mosobola okwongerera effects nga delay, reverb, echo, equalizer oba ka sample oba kaliko some noise noka equalizer nga bulungi oba kali mu bass mungi oba kali mu nsasi nyingi noka equalizer bulungi. So kati nkaleese wano njagala kawa delay kabenga kakubiramu nga repeat kind of okiwulidde ekintu ekyo. So wano baba bagikuwa mu default eba nnyingi ogikendeezaako ko neta kola repeat mungi like that. Then ako tukamala noleeta kasampa akalala katukozese ku gita eno tulabe. naye erimu suspense mungi
tugenda mukendeeza akawojja wano n'oginyigako. First of all n'onyiga muno modern wano akaliko out n'okendeeza ko out suspense yaayo. Since kali akasoseyo ke katukolera lead toka utushininga buli sample gyosaayo obeera ogikendezaako amaanyi kali okuwongera okuwulikika obulungi just obeera osaamu kati flavors zokka. Kati wano twetaagayo string okubackinga awo. String ogijja eno mu packs zino original samples za FL nojja wano mu legacy okebera mu legacy waliyo strings. Since tuli mu dancehall tetujja kozesa eringa ya church eno bwete okozesa eyo tujja kozesa eno erimu lugita ogireeta ogisula wano kumpi n'eno. So woba onoonya code zino no making sure nti no code etandika yeeyo ematchinga bulungi nezine waazo buta flatting of course ne beat zi flatting si muntu yekka ne beat zi flatting so ino make sure nti code ozimanyi oba ozinoonya bulungi because when you have time buli kimu bakikuwa onyiganyiga n'owulira akasounding nga kamatchinga fine keko kotwala kati eno tugenda kubisa ze bayita vamps sirina ngeri gyenyiza kikunyonyolamu alaba wano naye ku keyboard ku nnanga zizira wow something like that. Kati kano kenyini bw'okakubisako kakiba fine naye kiba kyetagisa n'onkafunirako backup keys ne zibackinga keys ezibackinga. So zibackinga ziba bbiri ezibackinga eri emu. Kati wano kye tukola kwe kuloopinga era kyekiise no software Fruity Loops nti okuba wano kakodi n'okaloopingamu emirundi. Yeah man, oba mukitegeera. Okay, kati twagenze speed nnyo temwalabye batandika batya software ogikutandika otya. So bw'oggulawo software eno katugambe teriiko like that teriiko ojja wano ng'ogirina ku machine yo n'ogigula like this. First of all ogigula obeera olina beat mu bwongo oba idea oba knowledge oba rhythm gyoyagala okutambulizaako. Ogigula step 1 osooka kusettinga BPM oba tempo rhythm yo mwetambulira era ebyo kikyusiza wano. So kati wali nakozeseza 94 kweli project yaffe. Bw'omala ekyo n'onoonya samples gy'ogenda ozijja. Samplers either ng'olina folder eriko eno Senior'B pasted oba ogirina
nice oba togirina osobola okunoonyaako Dj.Senior'B nenjikufunira of course ku kasente akasamusamu. Okay, omwo bw'ofuna samples zo mulimu kick, mulimu snares, mulimu hi-hats, mulimu everything, mulimu fill-ups, mulimu bass za buli kika, kicks ziri treated, snares ziri treated, hi-hats ziri treated, everything, you understand. Bw'omala obeera obisuula wano, bw'obisuulawo kati mbadde mbagereza abatalina samplers tinze ngeje nina samplers ennyingi ennyo kubeera folder yange njiyita Senior'B studio so nyingi nnyo nti neroboza bweroboza. So kiki gye nakozesezza yeno bweti yeyo kick, nenzija nfunayo kasine yako nakawandikako Senior'B kakuba bwe katyo. Then nataddemu ne bass eno suspendinga oba long bass oba ene ekuba nerwawo nnyo ekuba bwetyo nayo nagitaddemu. Nenfunayo ne kano kasineya akalinga, actually ako kasineya abakongo bakakozesa nnyo mu kukuba lingala ako bwe katyo. So nako nakataddeyo naye nenkatreatinga nenkajjako noise ono, kaliko noise mungi nnyo namugyeko nyodde wano bwenti nekatereramu. Then nenyongerawo kasine akalala naye kano nga karoro kakuba reggae, so bwokasa mu dancehall it makes sense kakuba bwe kati. Wano bakawandikako Bob Snare, kyendowooza nti bakasala mu samples za Bob Marley eza reggae. Nendita ne kano nze nakatuuma raga trick. Akantu kano bwe kaba tekalimu mu beat ya raga oyinza obutagiwulira nti nno beat ya raga, because I'm assuming nti nno kiri bwe kiti. Kati eyo kick gye bakuba aba zuku, aba afrobeat, aba fusion, whatever, everything, new generation, now the new generation kan nayo style bw'okassaako kano kenayita raga trick, beat efukirawo ya raga kakuba bwe kati. Okiwulira bulungi? Kati awo bw'ossaamu sineya zibaza zedda okunywa. Kati sineya nagasse sineya 2. Kati waliwo akalala nze nakatuuma palito reggae compresso palito. Okay, palito ko kakuba bwe kati. When I didn't nkola remix edda waliwo guy, actually DJ wa Wavelink DJs bamuyita M Josh yemu ku bibala bya Wavelink DJs yaŋŋamba nti waliwo ennyimba zossaamu akakoko naye nga tokyakassaamu. So I was like, akakoko nga sinayo sampola y'akakoko kati nampuliza oluyimba mwekaali nangamba tawulira akakoko akagira kyo kati nenkategeera naye nga nze nkayita palito. Abasinga bakalina naddala balina sample za Dj.Senior'B. Palito abasinga bakalina kasaako Mac Palito nakataddemu nga kakubanga eri sineya y'abakongwe backinga. Kati kakatambula neno sineya eno kati awo kick ne sineya oba bisibye wamu bwoti nga bicompressinze nga bifuuse bya raga oba dancehall. Osegede bulungi? So after that osobola okwongeramu obuntu obulala. Kati kick gye nakozeseza eri initially kuba reggaeton naye nagituninzemu awo esobole okunkubira fusion ya raga gwenjagala wano nga enywedde bulungi. Kati nenjongeramu kana ka reggaeton obutagyerabiza gye yavudde ko kakuba bwe kati like that. Kakuba bwe kati ko katabu kalakazi bwe kati kakole ko kakubira mu reggaeton naye bw'okassa wano mu dancehall nga ne kick gye wakozeseza ekijjayo wali bulungi obeera okoze fusion of reggaeton, raga,
dancehall, afro, urban, new generation, etc. Just to mention about a few. Bosula mu hi-hats yegenda soka just spicing up like this. Yo ke kuba bweti. Aha. Ekyo kyokka bw'okiwa omuntu bano aba dancehall general mafini abakuba freestyle oba omukoledde nnyo awayinza okuba freestyle zonna. For example ekyo n'okiwa Febusi akuttirawo butizi miguwa mama olaba nange muliwe mbanga nkikuba bwe nti nfuna ekinyegenyege nga njagala kusuulamu oba nsuulemu yammano kamala the dancehall agamba fa Dj.Senior'B represent I don't know say fire sijja just si kyange naye bw'omala awo abawuliriza ng'owuliriza sound kati waba wabulamu eri bass egumiza ekuba ne suspendinga netaka ne liyuguma bwe bati abawulira disco nga sound nene obeera owulira ekintu ekigula nga gira kati eyo yebebulamu kati eyo wano ngiyita boom bass ogimanyi boom bass boom yoka ekuba bwete neddamu neera ozagedde kati eyo biti yokka esobola okukola remix nezimalayo mu kyalo kino ennyimba zonna z'omanyi nezimalayo mu kyalo muno ze nkubuulidde amazima. Kakati tuleeta instruments oba ziyite olulimi lwa music nalwo luzibu melodico oba rhythmic ate nange ntamye mwe munaba melodical instruments oba rhythmic instruments kati zetugendamu. So twatandise ne muted guitar ng'ekuba bwete kankawule kaleme kuba ne kanne waako. Okay, it goes like katonda tusobola gizongera gisalako ku suspense yaayo ereme kulwawo nnyo. Limbe twade tukuba lutambula bwe luti. Nterede ulirede kaindai mama nterede ulirede kaindai naye tubadde tukyakizimba nga twongeramu ebibaakinga biki byonna biki kakati tuba tujjayo buntu wano obulala ne tubaakingisa wano. So kino kye tubadde twakafunawo. What else twagala kwongeremu wano akantu nyinza kajjawa kankeberemu samplers za FL strings tetwagala ezo za chachi legase wagwane mupadise mubamoki tujja kozesa eyo wange erina mu kodi yaffe yennyini. Tumala okifuna ekyo tukikolamu kopi. Tumala okikolamu kopi tuleetawo wano obuntu obusitukamu.
wadde njikuwe ya tena njagala tenagwa njikuwerewo kubirako tenaba wantu tukyagira wantu kya but of course mu dancehall temuba mu bintu bingi nnyo tebajjuzaamu kafanku nali wa biki abo bosigadde abakola dancehall abo bosigadde kola breaks paka ta cha ate nezo tezikola mu dancehall bayegazireza okusirisa tututu najitandika so wano you're ready to go. Akantu akagira luda tena laluka bulungi kampulire ku bwenina. So bw'omalawo osobola gi multiplying emirundi gyonna gy'oyagadde obuwanvu bw'okola z'eddakiika z'obeera oyagala kati wano nze njagala ebeere ya ddakiika 2 kuzibala omala genda wano mu export mu mp3 oba wave since twagala quality nene katukozese wave tulabe so wave njitaddeko Abanton YouTube version you understand more fire Dj.Senior'B alright wano batugamba tulina wall eddakiika 1 ne seconds 2 kati ezo njagala zikola mu times 2 tufune eddakiika 2 ne seconds 4 yeah more fire you don't say this is a serious dancehall tune. Them call me Dj.Senior'B representing you don't say more fire kaboom I've been tune people them njikubye so dabo enkalo ngenda gisa ku YouTube channel kuno video na wekoma dabo enkalo etandike la haula akbar gwo jakukozesa kyonna kyoyagala mama ate ejja kubeerawo bw'oba ogitaze yokka nga teri wano mu video eno yokka enkalu audio clear quality nkonaako Dj.Senior'B obe ng'ogifuna ya hear this ya know that yaman dakiika 2 ne seconds 4 ze batuwadde wano tubenge kintu tukisabulira ddala bitrate osobola ozongeza n'ogenda ku 192 oba 320 nejjanga erimu akanyama weti Allahu akbar gwe awo tulendalinga tuni yaffe embi osegedde mama kale production takomawa mukola ngoma wokalo ono kumastalinga tetunaba awo ngenda kozesa format enyangu ennyo sagala kumastalingira ku presets za Fruity Loops tezimpa sound nga Senior'B tezimpa sound nnungi kiba kyetaaga nga olina sound card sina sound card external tekimpa sound nnungi tugenda kozesa Adobe Audition abamu bakozesa Cool Edit yaman kati tumalawo ne tugulawo entamu ekola ku audio kwokka audio yekka send to Adobe Audition ate nze nina version 1 pula nina version 1 naye katumastalinga tune
eno space tetugyetaaga n'ogisalako newa ne watandika emesi tewalina tabbo kati omala awo nojja wano mu multi-tracker view like that nogikwata nogisuulawo ogwo ogumu nogirokinga nogireeta ogwokubiri nogisuulawo egyo ebiri nayo nogirokinga kati engoma ebaddemu ogidabulinze sauti mastering ebewedde tozaako mukono anyway biyinza okudistortingako okendezaako katono nga emu bwetyo ne wano emu bwetyo by the way wano osobola n'okupaningirawo n'ogamba nti no tracker eya waggulu keyite mu left ng'okola bwoti block pan n'ogamba nti keyite mu left n'otambuzaako fo mu left fo ezo zennyini n'oziteeka mu right fo mu right yaman kati gwe pulo kale track ewedde no savinga bama kati bwe biggwa obeera olina wave clear version kati nze nkumaze subscribe nga likinga man bino ebintu binyuma okukola binyumira ddala naye n'okubanga obwongo tebuli mu kakola blood you understand tokozesa kakola tokozesa lika tokozesa kuba tokozesa njaye okikola n'okubanga oli clear ng'ofuna original true natural meditation yaman ate n'okubanga toli mu love omukazi takusumbuwa ekyo nkikuba ndi mubi kale bye